Kali filimu etandise budde bwa kaungezi. Ngalwo mukyala jawekera. Banenga alina gwasitudala bika mwana baby muto amuzinze mu ngoye. Nkimanyi kyenkoze si kye nina okukola ng'omuzadde. Kakati nowulira ekiri wano. Naye tosobola kubeera nange. Maama ono yakiraba ng'omwana tasobola kubeera naye. N'asalawo omwana ono abeere nga amusuula emabbali w'ekkubo sayidi eno. Katonda ayinza okutusaasira. Aga Katonda atusaasire munnange osanga tunaafuna omuzira kisa. Anaasobola okuba naawe maama ne yeggyamu wano omudaali mu bulago. N'asalawo abeere nga aguteeka mu mwana we. Bakyala bangi nnyombu basuula abaana olw'okuba tebalina kyakkola. Oluusi olubuto yalufunya tayagadde. Oluusi omusajja yalwegaana. Kale ogendo bitunulamu ng'ono maama omwana yamusuulaawo mu nsiko. Banene akwate ekkubo n'agenda. Saasira ezzadde. Akaana kaakanda kukaaba. Naye nga maama akazaala akasudde mu nsiko. Budde bwa kawungeezi. Kaole omusajja mukulu ajja ayitaayita mulema. N'awulira akaana akakaaba mu nsiko sayidi eno. Firimu etandika butandisi. Era nga nkutegeeza nti firimu ya seri ya butundutundu. Kano ke katundu akasooka. Muzeyi bw'awulira omwana akaaba yajja mpola mpola alabe mwana kyona akaaba. Banenga akaana kakuba kerere maama wako yakasuddaawo. Abakyala oluusi bafuna embuto ze bateetegekedde. Omwana bw'amuzaala n'asuula busuuzi mu nsiko. Abamu babasuula mu ttooyi. Abalala basanga kasasiro. Naye n'otamanya nti omwana oyo oluusi gw'osudde alibeera ensonga mu nsi muno. Kali bw'atyo omusajja mukulu ono bambi yakwata omwana ono abeere ng'amutwala. Teyamuleka ku kkubo wa musanze. Yalaga ekisa musajja mulema. Firimu amayidwa nga Muzeyi Fulayide. Shanita Kembaba zitumina ku lutimbe. Tutandika butandisi. Etandise. Atenga Stefano Friday tumuinanga Mwami Friday mu firimu yemu. Tunuliro muto. Namukwaya magufa naye tumuina mu firimu eno. Tamanya bizibu kyebifa. Atenga Sela Agi. Nemu ali nnyo mu firimu nga bwe tugenda okulaba. Prince T Kaune naye tosanye musubwa mwali nnyo mu firimu eno. Bajisani. Bajise Nambi. From ghetto to town yetandise mu kaseera kano. Executive producer Ahmed Bogere Masembe. Atengo muwandise ro era director wayo VJ Cham. Tutandika butandisi bwetu tyo. Ge makaga no golengera wabera. Ajja tina tina mpola mpola ali awo what to do is to go. Aino kubanga alaba omwana ono engeri gy'asobola okumuyambamu. Yasala wayamba omwana ono baby. Alaba ekyana ekirungi mu butuufu naye ng'ate eyakisudde ye yalabye nga takirinaamu mugaso. Katagenda kwetegeeza mbulago bw'omwana ono nga mulimu akadaali. Alaba engeri y'akadaali. Ye nno musajja mukulu bambi kyamusanyusa. Kati nno musajja mufumbo era nga muzadde naye ayina omwana ewakaawe. Kati omukyala agenda okwetegereza omwami mukoma we waka eyalikomyewo n'omugaati akomyewo na mwana. Kale gubobera mulongo omukyala olowooza otya? Ono ye taata mulongo. Taata mulongo takomyewo yekka ewaka. Mukazi otuyamanya nti bano abasajja mwe bendera muno alabika yazaddeyo omwana ebbali kati wuuna ze naye. Era mukazi otukyamukanga. Teri mukazi asobola kukikkirizaawo ku n'omugani omwana nalonze mulonde era gwalonda. Yatandika okukaaba amaziga maama mulongo. Maama mulongo nga bw'ati ayambuka kirira. Nangane abasajja nga bazibu bannange. Sajja bano bankikolere ki ekisajja kino bannange awulya kimuluma. Embutuufu twaswala. Naamutandikirawo. Koledde. Byetutobye ffenna. N'osalawo nsasula okwenda. Bayise mu buli mbeera yonna. Bwano. Taata mulongo yagenda maaso nakuwolereza nti munnayo n'omwana sinza muzaala. Sinayendako. Emirundi egiwerako. Omwana naye munnange yalonze mulonde. Maama mulongo yagaana okukkiriza. Naye atwetaaga okumuyamba. Kuba yabadde tasobola kuyita ku mwana kasasiro oba ku mwana nga bamusudde ebbali w'ekkubo. Kale yayolesa ekisa. Tusobola omulabirira. Maama mulongo okumanya alina omutima. Halo. Era ngamba nti era nga nze gw'omuleetera. Ku poliisi. Abaana be balonda babatwala ku poliisi. Kitubula. Naye n'osalawo otwongeddeko omugugu omulala. Bennyini babulwa ekyokulya kati ayongeddewo omwana. Tunuulira ekiri mu maka muno. Kimanyi
tubulwe ekyo kulyera no kinonya. Tunulire embera mwami ono jali mu. Macha nenkola kintu nga kino. Yakanda kwewozaako muneeta sobola kubanga ayenda. Twetaaga. Era teyayenda. Naye omwana yamulonze ku kkubo abeetaaga beetaaga bamuyambe. Okimanyi. Nti omwana ono ekiseera kisobola okutuuka. Naaba ng'akuyita maama. Ngakuyamba. Tunulire ekiri wano. Bwatyo amutegeeza omukyala akkiriza akuza omwana ng'owaabwe. Jikira nga nkyagala. Nino wange. Agamba nze nino wange ye mulongo simwongerako saagala kumanya. Manyi, tosobola kuva mu bbanga. N'ongamba mazima. Era omukyala yalemerako ng'akimanyi nti ono mwami era akyamulimba. Naye kimanyi. Siryagala mwana oyo. Paka kufa kwange. N'alayira. Era tomuyitanga omwana wange. Oyo omwana tali mwagala paka kufa. Asazeewo. Tutandika butandi singa bulijjo Ivan MC. No mutindo. Etandikiddewo bulambalamba. Omukyala akaana teyakaagalirawo nga bakakaleeta. Kati nebbanga lyagenda lyekulungulula tuli eno wansi mu ghetto. Nga ne bw'otegera ghetto bwe zibeera. Buli kimu ekyamangu okisangayo wansi eyo mu ghetto. Ebbanga ligenze lyekulungulula nnaku nga zizo zigenze ziyitawo. Musajja mukulu yase yagenda maaso n'okulabirira omwana ono. Ye mwami Friday. Yali tayina bw'ayinza kuleka mwana ono. Ebbanga lyemmaze naawe. Okuva lwe nakufuna. Mu butuufu yalaba ng'omwana ono ate essanyu lyamuleetedde n'essuubi nga ddene bulala. Nakufuba okulaba nga nkutuusaako ekyo maama kye yandibadde akutuusaako. Engeri mukyala we gy'atayagala mwana ono yayagala ye abeere taata ate abeere maama. Kuba yali tayinza kusuula mwana ono ku kkubo. Nanga ndowooza kankutuume n'erinnya. Oba nkutuuma ani? Gwe Nambi. Bwatyo yamutuuma Nambi. Siriva ku lusegerero ebbanga lyonna. N'asuubiza Nambi obutamulekulira wadde okumubeera ewala ebiseera byonna Nambi. Yamutusala wa mutuume Nambi. Nambi gwa singa. N'agenda maaso n'okuba ng'amuyimbira. Singa teri waayo mulala. Gambi egenda mu maaso era ng'eri ku ntandikwa bagiyise Nambi. Firimu ya seri oba nandi ki firimu ya butundutundu. Kano ke kasooka. Gwasinga. Muzeyi yagenda maaso n'okuyimbira omwana ono era nga buli lwamulaba bw'ati amuyimbira Nambi gwasinga. Era Nambi ebbanga lyagenda lyekulungulula. Nambi bannange yakula. Nambi nga y'ono. Nambi naye yayagalanga nnyo daddy ono nga bw'okiwulira. Taata gwasinga. Naye bw'ati akayimba ng'akaddamu taata gwasinga. Taata ayimba Nambi gwasinga. Asinga. Tewali baayo mulala kusinga. Tata gwasinga. Enono firimu ekyagenda mu maaso gambye seri. Tata. Bagiyise Nambi. Gacha magero change ku nsi. Kane Nambi engeri taata ono gye yamuyisaamu. N'engeri gye yamukuzaamu. Nga ddala omwana gw'azaala. Nambi ero n'essuubi yaliyina mu taata ono. Lye si yeerabira ne wentigendawo. Era bw'ati yamugamba ne bwe tuba twawukanye oba nga ndazeewo oba wasiri kwerabira taata. Era nkwenyumiririzaamu. Ne taata naye ng'obulamu bwe bwonna yeenyumiririza mu Nambi ono. Kuzaala. Kale nga newankubadde si yamuzaala yalonda mulonde naye yamukuza n'amukuliza ddala bambi mu kitiibwa ng'omwana alina empisa. Taata, tunasobola okukyuka ne tuwerako obulungi nga tuli ffenna. Naye ng'embeera gye balimu yo si nnungi okutwaliza awamu kati Nambi abuuza taata oba embeera eritereera. Kuba akuze naye nga embeera gy'akuliddemu ya bwavu nnyo. Sola nkusanyuse nga ompadde essanyu nga nkyali muto. Era ng'ekirooto kya Nambi kwe kusanyusa taata ono amulabiridde n'amukuza ate nga si yamuzaala. Akunkomera ne nkutuusaako bye njagala okutuusaako. Kale bw'atyo n'asaba Katonda akuume taata ono amubeezeewo asobole okubeera ng'amutuusaako byonna by'ayagala. Tuusaako n'ekyotasuubira. Firimu egenda mu maaso gambye bagiyise Nambi. Nambi nga ye firimu gy'olaba. Sirikulekulira. Taata yasuubiza Nambi. Tusanga osisinkanye omulangirawo. Paka ng'asisinkanye omulangira we bajja kubeera bombiriri. Kitegeeza paka ng'afumbiddwa oba ng'afunye omubeezi. Ky'ogamba omulangira wange gy'ali aninze? Gy'ali. Bw'atyo nga ye muzeeyi taata, muzeeyi Friday. Jja mmusisinkana. Ano ng'agumya Nambi nti lunaku lumu lujja kukya.
afuna omulangira we agenda afumbirwe naye ng'atera bajja kusigala bombiriri ne taata. Taata yakuza omwana oyo mu bulumi obungi ennyo nga mukyala we tamwagalira ddala. Kaakati nga bakkirirako emmanga eno mu katale. Gambye embeera y'omugeto ogitegeera, embeera y'emigetteko, embeera y'omugetteko bw'eti bw'efaanana. Taata gy'atambula ne muwala we Nambi yamutwalira ddala ng'omwana gw'azaala. Ne bajja nga bayitaayitako n'emmanga mu katale nga bw'otegeera geto buli kimu okisangayo, ebyennyanja obisangayo, kasooli omwoki omusangayo. Kale geto teziviikamu, naddala ffe abaazimanyiira. Bwe batyo bavaako sayidi eri mu katale bajja batambula mpolampola taata ne Nambi. Muzeyi Friday yasalawo omwana n'amukuze nga gw'azaala. Musajja mulema naye bambi olw'ekisa ekingi yasalawo abe ng'alabirira omwana ono. Tunuulira. Gambye firimu bagiyise Nambi kati nno Nambi aba agendanga mikwano gye. Taata wasiibye otya? Ndi bulungi. Taata ne bamubuuzaako. Bulungi taata. Taata, ana wamutachirabo. Gwe ntera okulonda naye obucupa gye. Namwanjulira kirabo munne gwe balonda naye obucupa. Ole kubeera mukwano gwa Nambi. Olw'okuba nti taata ono teyalina ssente bulungi bambi, Nambi teyasobola kusoma. Era mu kaseera ako Nambi yalinga alonda bucupa nga yengeri gy'asobola okuba nga yeebeezaawo n'okubeezaawo famire okutwaliza awamu. Eno mu ghetto buli kimu gye kiri nga bwe nkugambye. Kano bw'atyo Nambi akwata ekkubo ne taata babe nga badde ewaka. Yalondanga bucupa kuba bambi teyasoma, teyasobola funa mukisa gusoma. Ne musajja mukulu ono newakubadde ayina ekisa kingi nnyo yasobola okulonda omwana ono Nambi. Naye ate nga naye bwali bwali embeera gy'alimu si yennungi ennyo. Si mugagga nnyo nti ayina ssente, si mugagga ddala kuba ssente tazirina, naye ate yayina omutima bambi ogusobola okuyamba. Bameka abali eyo nga ddala olina ssente naye ng'ate tosobola kuyamba? Kuyamba bangi gye balinga balina ssente nnyingi naye nga tasobola kuyamba mwana gw'atazaala. Ano bw'atyo Nambi akwate kuba akomawo ewaka gy'asanga Mulongo. Mulongo balina kubeera ba Luganda sayidi eno. Mulongo ali wano naye mwennyamivu asiriikiridde. Amugandi mukulu wo Mulongo, mbuulira kiki buzibu ki Mulongo? Tewali nayo baba. Alaba Mulongo ono ateekeddwa okuba nga alina ekimusumbuwa. Naye Mulongo alabika tayogera. Kitegeeza abaana bano baagalana nnyo nga bw'okiwulira, newankubadde maama yagaana okwagala Nambi. Naye nga bo ng'abaana ate baagalana. Ekidde kuddayo ku ssomero. Ane Mulongo bw'atyo alina okudda ku ssomero. Kulya si kyayagala. Yeeraliikirira bya kusoma. Era kuba nga bakaweesi, kuba nga babakiza otutambula. Munnange wulira Mulongo ebirooto bye, tayagala kusoma olwo emyaka nneegyo egy'abaana nga tebaagala ssoma. Ayagala naye abeerenga bali banne baalengera bano balonda sikulaapu. Bwe batyo olonda sikulaapu n'ofunayo ebitaano omutwalo. Bintu ng'ebyo. Kuba ye yeegomba Nambi ono ataasoma ng'asobola okudda ewaka ng'alinamu kassente. Kano Nambi bw'atyo akubiriza muganda we nti munnaye oteekwa ossoma. Yo omukisa teyagufuna newankubadde okusoma yali akwagala. Ate bagamba obutasoma buluma okuze. Bw'atyo Nambi asaba muganda we Mulongo alina okusoma. Okusoma ky'ekisumuluzo ky'obulamu. Mulongo tamanyi buzibu ki Nambi bw'ayitamu olw'okuba nga tasomye. Olabira ddala ng'omaze okukula nga waliwo ekibanja mu bulamu bwo, waliwo ky'otasobola kukola. Ano bw'atyo agenda maaso n'okuba ng'ategeeza Mulongo talina kulekerawo okusoma. Maama siwajjira. Gwe Nambi kitaba makosa kakyeggulo. Teramalenga kukama musiru gwe. Ye maama. Mune nsonyiwa maama. Maama ye wa mifumbi tayagalira ddala Nambi wadde akatono bwe kati. Teyamwagalira weera yalayira. Nti oyo mwana paka kufa talimwagala. Tunuulira. Naye nga Nambi abuliridde Mulongo nti munnange togezaako n'okyawa okusoma. Akyawa okusoma oba okyayo okutegeera. Firimu ekyagenda maaso bw'etyo bagiyise Nambi nga yeri ku lutimbe.
Ugandan seri mbalaga enjawulo eri mu filimu ezennaku zino nandikyeza ebiseera bino. Filimu zikyukidde ddala, sibi ebirimbu kape egoba emmese, filimu zennyini omuzungu gy'azannya ne munna Uganda gy'azannya bweti bwefaanana. Eno ekyagenda mu maaso, nagambye filimu ya seri bagiyise Nambi. Nga tuddako ko saidi eno mu kibuga ku makyenkeera, eno ewalizi train z'olaba zitambula mu ghetto block, abaana bakuba bakyappa, abantu bakeera ku kyappa, abakyutekisi batambuza, abatunda engata, abatembeeyi bakola ne boda boda bwe batyo. Kano gano ge maka. Mwana muwala Nambi akeera kukola mirimu gya waka, kuba ye mwana omukulu gwe balina ewaka wano, newankubadde maama w'amaka gano yagaana okumukkiriza. Era maama w'amaka gano n'okutuuka olwaleero akimanyi bulungi nti ono mwana wa bbaawe, yamwenda bweru. N'agenda maaso n'okukola egya waka nga bw'olengera. Ye Nambi Shanita Kembabazi, amannya g'obuzaale, n'asooka ayala ennyumba yonna n'agikwega. Ennyumba yonna n'eba ya mulembe ddala, si ennungi ennyo ekiri awo naye engeri gy'agitimbamu. Naawe kiyinza okwewuunyisa n'ogamba butuufu ddala ennyumba ya mulembe nnyo, enyiririra ddala. Ge maka ga muzeyi Friday n'omukyala Nambi bw'atyo n'agenda maaso n'okubanga atereeza ennyumba. Gambye negenda maaso era ngeri ku ntandikwa ye episode esooka eya Nambi. Kati n'abaana awaka bakeera ne bakola kw'omuwaka, abazadde nga tebaliiwo, taata akeera kweyiya ne maama bw'atyo, be baana baabwe awaka be balina. Nambi ayina okakasa nti akola emirimu gy'awaka gyonna nga tannagenda kulonda bucupa. Maama si waaviirayo, yeeronda. Wano si muddewo? Yeeronda. Kati n'amazzi gaali nnyemu gaamunyiiza n'amubalula olukitaawo. Bannange, n'amuyira n'amazzi n'ebbaafu n'agikasuka eri. Muzeyi bambi abadde akomawo eka, agenda otuuka wano. Oyo ye mukyala gw'alina ewaka, yamugambye oyo mwana siri mwagala ne bw'olikola otya, siri mwagala paka lwendifa. Muzeyi n'ageza akaagumye muwala we. Yeye amanyi wa gye yamujja, naye nga mukazi otu Nambi bambi obulamu buno bwayitamu si bwayagala. Naye ate nga yasalawo agume abeere ng'atambulira mu bulamu bwe butyo, kuba yali tayina waakudda, tayina kyakkola. Ono ye mukyala wa waka, mukyala Friday, ye namukwaya magufa amannya g'obuzaale. Mwami Friday ng'ayingira we waka, musajja n'agambye mulema tachayina mirimu giri awo gy'akola, naye akeera kweyiya mpola mpola nga bw'omanyi eby'omu ghetto. Omukyala munyiivu tasalikako musale. Njagala kwogeramu naawe. Omwami kyamuluma n'ajja ayogereko ko n'omukyala ku mbeera eriwo mu kaseera kano. Ogenda kungamba ku bya Nambi? Ye omukyala yamanyirawo nti ono omwami ayagala kwogera ku bya Nambi. Tayagala mmanya. Nambi amisinga omukwano gwa maama. Muzeyi n'agezaako munnyonnyola Nambi engeri gye bamukuzizza, bambi nga tayina nnyina, nakati akyamisinga omukwano gwa nnyina, yali mubeeredde maama. Ne bambi kye nkusaba, omwana tayina musango, tumuletere okulowooza ku maama we. Gwe babigamba ayina bw'atunula, ye yamugambirawo nti nze paka lwendifa oyo mwana siri mwagala, nakati akimanyi bulungi nti oyo mwana wa bbaawe. Omuziba maaso. Omwami yeegayirira bambi, maama ono addemu ak'obuntu ayagala omwana oyo. Naye omusajja gwe toswala, saakigamba. N'akimuddamu. Omwana gwe sizaala. Gw'oyagala mpa ekitiibwa, muwe omukwano. Ono ye ayagala baazaala, naye bano baatazaala b'omuleetedde obuleetezi. Tayagala mmanya. Mukulu Friday yawulira nga n'amaanyi gamuwedde, alabira ddala nti amaze ebiseera okujja okwogerako ne mukyala we. N'asembera yeegayirira omukyala. Omwana oli yeetaaga obulamu ng'abaana abalala, newankubadde si be bamuzaala. Naye nga ye omukyala akimanyi bulungi nti oyo mwana wa bbaawe,
ya muenda bali na mumusiba kwa wane waka. Ngeza hako kuchitegera. Ebanga lyo nafu yo chukutegeza. Bwate umami agenda masino kunyonyolo mchiala. Ebanga lyo nafu yo kumanyisa. Ageze zako nyonga bwasobolo mula ganti umwana ya ronda mulonde. Na yo mchiala ya gano kuchikiriza. Chavamu iso obubi ya laji datari muagala. Nebu uliba di, nebu chiriba chicho na. Ya febele weti. Okuyomba. Musajja atwalabe oru oluvanyolwa ndawanda nambi okuyingira mbula mubu abu embera ya chiuka. Kasera babera mukukayana. Mpulira nsuba mukazi. Babera mukuyomba. Eyali antegera. Nakimu atulira nti asuba mukyala woli owedda gwe yatandika nayo obulamu kuba ye yali amutegeera. Ono gwayina kati tamutegeera. Kulwange. Omukyala yakyuka oluvannyuma lw'omwami okuleeta omuwala nambi ewaka. Nakyukira ddala. Nakola ensobi. Nendeeta omwana. Kale yensobi omwami gye yejjusa gye yakola ninga ate yali talina kyakkola. Wadde nakikunyonyola. Yamunyonyola omwana si ya muzaala naye omwana yagano omukyala yagano kikkiriza. Kati ndowooza y'ensonga lwaki ababonereza omwami n'omwana. Sirina na ngeri gye nnyinza musuula muleke. Kati saawa eno omwana wuuyo akuze musajja tutalina bw'ayinza kumuleka. Nsaba. Nambi omufuula omwana waffe. Naye nno gw'asaba yalayira. Oyo omwana tali mufuula mwana we. Ndisanyuka olw'ekyo ky'oli bw'onkoledde. Agamba nja kusanyuka mune bw'onoba okkiriza omwana oyo n'omufuula omwana wo. N'abanga abaana abalala. Ofe tutisindya. Ne w'oliwo tolina mugaso. Amugamba gwe ne bw'ofa. Sisalwa kuba w'oli tolina na mugaso. Ebyo byolowooza. Omukyala yalabirira amaka omwami takyesobola. Tutye nina ku mutima wano. Yamubulidde ekimuli ku mutima. Sanyu. Oyo mwana talimulabya sanyu wadde n'akatono. Gw'ayonoonera obulamu bwange. Gw'ayonoonera obulamu bwange. No don no jondetera omwana agwesizaala. Mbundabirira omwana. Mukyala. Ate nakugamba. Talinaamu wadde ekisa. Omwana oyo siri mwagala. Paka kufa kwange. Akimuzeemu. Mbu kufa. Akimuzeemu omwana siri mwagala paka kufa kwange. Kale gwe ne bono okola ote ne bono yogere ebinene ebyenkanawa. Siri mwagala paka lwendifa. Singa. Musajja mukulu yaunga n'okunganaga bannaye. Nze ndeka n'okundeka mpitewo. Musajja ajogebwa kuba teyeesobola ewaka wano. Omukyala yalabirira amaka. Kale atono yagenda kuwaka nkula mwana mbu amuleeta maka ga mukazi. Mukazi amulagidde ddala nti ne bw'olikola otya ne bw'oliyogera ebyenkanawa. Oyo mwana siri mwagala kubeera simwagalangako. Naye ng'ate musajja mukulu bambi yayolesa ekisa n'ayamba omwana oyo Nambi. Ne Katonda amulaba. Yalonda omwana oyo Nambi. Kati nno Nambi ayogerwako yono gw'olengera. Mu nsi muno ali awo amisinga omukwano gwa maama. Kubona omukazi gw'alina si ya muzaala era tamwagalira ddala. Kale abeera awo ne yeekubagiza. Lwaki nze ndi mu mbeera bw'eti? Lwaki nze yazaalwa mu nsi muno nga sirina maama? Ye maama eyanzaala yalagawa? Gambye kano ka episode yakasooka. Firimu bagiyise Nambi. Firimu ya seri. Era nga paati ey'okubiri. Nandikika episode yakookubiri. Kajja kutandikirawo. Abade Stefano Friday. Shanita Kembabas. Sela Agi Wopi. N'abalala bangi nnyo nga bagikutuusaako bulambalamba. Tutandikirawo akatundu akookubiri. Aka firimu eno Nambi. Nga bulijjo Ivan MC. No mutindo. Tamanya bizibu gye bifa. Alabira o mi seguya.